Vitamin ekyo. Ah, nedda, sigimanyi. Eh, kola research. Vitamin Teriiyo Q. Ne bonakola research teriiyo. Olina essimu awo, osimbawo sente meka? Erimu yaki? Jeremiah. Nonya ng'ogimanyi. Ah, abagenda abalina amasimu bagenda gitegeera. Yaki ekola ki? Gwe omukulekedde omuwa. Kubanga si Jeremiah, sooka si eva owulirize. mu fruits. Mbadde wano ne Vitamin mbaako ekintu kye ndowoozaako. Jeremiah, mba nga ndi mukazi, Eh, nyina sente zange, eh? Nyina apartment yange gye mpangisa. Nojja n'onkwana ne nkusiima. Naye ng'ewange walungi nnyo singa ewo, osobola okukkiriza okujja ewange? Ate ekibuuzo okibuuza bulungi, ate ku end ogamba nti walungi osinga ewe nga talina nawuwe. Kale tugeze tolina opangisa, kati nze nyina ewange, sitya nagamba Wazimba. apartment, nazimba. Azimba. Eh. Nokkiriza nti munnaye musajja nkwagala nononda mu bangi yadde ndi mwavu. Aha, wadde oli mwavu, naye ne nkugamba sigenda kujja mu muzigo gy'opangisa, jangu ewange gye nazimba, osobola okukkiriza? Kisinziira Aha. ng'amateeka agagenda okufugayo ge gange. Ajajjaja. Naye bwe Ate omwavu obeera otya n'amateeka? Walema okuzimba ku mateeka ago. Essence omanyi nti kye bayita okwetulisizaako bbomu. Gwe omanyi kye N'ogenda bayita mu maka g'omukazi. Omanyi kye bayita okuba nga oli musajja naye nga tolina wadde kyolaga? Eh, ne kiri kiba kikyo. Ah, Kiri kyoba ogenze mu anti kikyo. Olina kugondera byona eyakola. Omanyi bwe kiruma omukazi nga bikusibiddeko nagamba nti sibaba obwo Anti genda kaakati nkugobye. Era awo we tugenda. Olaba akuweera amateeka mu nnyumba gye wazimba nga ye omukazi n'akubuzaako emirembe, abasajja bangi tebasula waabwe waka. Jeremiah, bw'oba nga tosobola kwekolerera ng'omusajja, nze nenkera ku makya nengenda nenkola ssente zange, eh? Bwe nkutuusa ewange, kkiriza gana bwe kyenkugamba oba ojja kukikola, ojja Nze kwoza mu ebintu, bonaawasa siriimu. osimuule Nze wamma ennyumba, tondekaayo. ofumbe emmere. Nze tondekaayo. Essence, tunula mu kamera wali. Tandekaayo. Yogera nti omukazi yakoze obulungi nga alina ssente za kuwasa. Nze omukazi nga yakoze bulungi ssente ze nga buli kimu akirina nga sikiina. Ogenda n'ofumba. Tondeka wendi. Nina ebintu bingi bye mba mponye. Jeremiah, ekigambo Mba mponye ebintu bwavu. bingi. Obusajja bukomawo n'ofuuka ekisajjasajja. Jeremiah, Nenfuuka kisajjasajja. Naye nga Teri muntu neeyagala. akuwa Laba, kitiibwa Kyekyo buli mu nnyumba ya kyennyini. Nenfuuka mukazi. kisajjasajja Naye nga nze mu maka weeyagala. neeyagala. Mpaka ddi? Nenva mu Jeremiah, manyi ekitegeeza ennaku okubeera y'okusula enjala. ng'ovudde mu kuba nti opulaninga oba nalya kireero, buli kimu weekiri Byonna ewaka, bambi. Eh? Ogenda kusa emmere weeri, enva weeziri. Omukazi yonna Oba yabikola. Buli kimu nze nkikola. Eh. Gwe Jasaba kyokola njagaza kimu kintu kwebaka. eki? Kimu. Kuba ŋŋoma. Ekitegeera Bw'oki- ng'emirimu nga n'emirimu Ebisigadde okolera. Nakyo nekitunula mu kamera ekyogera. Nkugambye. Obusajja buba olunaku Nkugambye, lw'ositula n'ova eyo ewuwo mboozi. n'ogenda ew'omukazi. Eyo mboozi. Onayoza engoye ze. Byonna eyo mboozi. Ate bw'oba osazeewo okujja Ate ba ewange, kyekimpadde emirembe. Laba ebintu bye tukola, tukola noonya naye ssente. ate Kati mba bwoddayo Omusanzu ewammwe aziina. nibakadde ng'obagamba otya? Mami. Anti ono aba afuuse mami. Eh, mbagamba mami yantutte. Nze bane awo wetugenda. Naye ate muleke mbabuulire, wali abasajja abamanyiira. Omanyi nti omusajja osobola omuwasiza mu maka ago n'akukubiramu empi? Eh, ate nawe era guba gukusinze. Ate era oba olina okukkiriza kukubemu. Ah, ah, Anti asigale nga ye agamba ye wamma nno nkyalina nkyali. Olwo nno mba nabukutte dda. Alina okukubamu ategeere nti musajja. Nnoonya buli kamu akako gye kali, eh? N'omusibirako. Ash. Kiki kyenkugambye ndowooza bwe babigenda Kati oba okudda. ogenda kufuna ani omulala? Naye- Nze abadde aliwo. Nkuyambye ne nkuleeta Ndowooza buli ewange, musajja alina amaanyi. ate onkubiremu empi. Ndowooza Bamu kino musajja alina amaanyi. kankikugambe ne banno abalina endowooza Abasajja. eringa eyiyo. Omusajja wonna waali aba musajja. Ne bw'aba muto amateeka ge ge gakola. Leka Ne nkubuulire. bw'oba gwe yamuwasa amateeka ge Leka gasigala ga nkubuulire, musajja. Jeremiah, omusajja bw'aba nga atuuse okubeera nga akkiriza okujja mu nnyumba y'omukazi, ebitiibwa ebimu aba alina obyeggyako nabiteeka ebbali n'amanya nti kati embeera wentuuse nnyize, nzikiriza ono afuuke oba mwami oba nze Ate mukyala. naawe ate wadde ondeese, ate tolina kwerabira. Eh, Buli nti obanga erabira osooka n'ogenda mu mira ne weetunuulira. Nti Oli ki? musajja, oli mukazi. Kati bwe mba Yesu ondeese nzikiriza bwe naye mba genda mu mira bwe mba ekubuulire nkoze ky'oli. eby'omusajja by'alina okukola, mba nnaakuyita ki? Ani yagamba nti ffe abalina obikola? Iye, Nze kyova nze bannange. navudde Society, mu bannange, stress. ah, Society etuwabya. Society Erina ebintu yaffe- bye yateekawo nti bino bya Ah, basajja. exactly. Bino Kati bya tojja bakazi. kijjawo. Omusajja yawasa, omukazi wemba mpasiza amafuuse musajja. Wennemwa nga nfunye ampasa, nze bampase. Era emirimu omukazi gye yandikoze buli lunaku lw'oyingira mu nnyumba nga yooli giba gifuuse gigi. Kandabe emikono gyo. Gigi. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano. Ttaano. Ate ezizo. Emu, bbiri, ssatu, nnya, ttaano. Eh, Emikono tebagyawula nti ogw'omukazi gubeereko ssatu. Tewasoma Bayibo? Bayibo gye nsomere. Ekugamba bweti, omusajja onaalyanga ku ntuuyo ze. Ate omukazi? Omukazi teyamwogera kutegeeza anaalyanga ku ntuuyo za Omukyala- Mu Bayibo kye bambuulira, baŋŋamba wolaba maani waba wategeeza ebintu bibiri. Labayo, Omusajja, Ng'oyagala osigaza ekitiibwa kyo Ebitiibwa ng'omusajja. mbyagaza ki nga ndi mwavu? Anti kakati Waliwo awo ebintu byeweesibako nga tobyetaaga. Oli mwavu ate Bwe ekitiibwa ziba nga okyagaza ki? sente zikubuze, Omwavu talina kkiriza weebwa kitiibwa. Ate bakuwase. okyagaza ki? Ate bw'oba okkiriza okujja Kifune ewange kifune kiki? kifune ng'ono by the way ompasa n'ompa buli kimu, emmotoka ziizo nga sikyalina stress ya gigenda kusima kupatikana kufuna mmotoka, ng'oledde weeri mba nfunye ekitiibwa ku bandaba. Gwe wekka gwayinza okundaba okuba nga wannyamba, naye nze abantu abasigadde. Kizibu. Ate omuntu kyalaba emmotoka mu kkubo ng'eriko ekigambo nti oba amuwasa. Okuggyako atakimanyi nti oli Naye nabo muwase. Tubeera bane mu likomera. bakulaba Ate, mu fuluma. ah, Be bamanyi. Be Era bamanyi. omuntu aba amanyi nti naye awo wa mukazi, naye waliwo Gw'aba omusajja abimanyi oba wasuze gw'aleetawo, enjala. kitegeera. Gw'aba abimanyi oba wasuze enjala. Era bano abakwati bakubalamu Nze. kitiibwa, balaba ki anka ekiwedde Nze emirimu. mba ndaba nga mami yantaasa. Ate omanyi waliwo n'abasajja abalala, omukazi amuwasa, tugeze kale lemise newemba nga oba ndi mukulu oba ndi muto, nempasa omusajja, tugeze mpasiza akavubuka nga nze ndi mukazi mukulu. Bwe mmala okutuusa ewange, sente zange zemuwa, eh? Ate olumu nazikwata naswali akaki akawala akato. Ah, naye bana Ate lwaki nenkukwata. ompa sente ate nomperako amateeka? Eh, Mpa sente, byemba nkukoledde nawe oba obiraba. Bwe mba nga nkufunye Byemba nga njagala mukoledde obeere abalala wange, mba bankwasako. njagala obeere wange. Bw'oba tolina Mbawuwo ne tosobola nange kukwata wansanga ndabye njagala. Tosobola kukwata sente zange noswali abakazi balala. Okimanyi nti ekyamulemesa okufuna nga abawala bali nga tannafuna Nga sinafuna sente, ate Kati Katonda ozimpa. amuyambye ozimuwadde, lwaki omubuuza? Anti kati ekiba kiddako mba natera okukugoba. Ate lwaki ongoba? Oba si kyekyo, gwenkola pepeya naye mukola Kati ekikyamu. kitegeeza bwonaagenda mu nyumba y'omukazi mukolayo endagaano, teteri kungoba. Nze n'ebyendagano byaki ntwala. Nawe oyagala nnyo okugenda. Kati tukijje ku eri level ennene. Mubadde ku mukazi yazimba, waliwo ali mu muzigo nga gwe tolina nazipangisa mu muzigo, n'okkiriza okuwasizaamu omukazi naga nti nakayumba kale kempangisa, jangu tugira tubeere eno. Nga lwaki sikkiriza? Eh, bannaaye, Eh. nze nsula ku street, osula mu nyumba y'omukazi. Bannaaye. Omukazi nakwala sente nasasula landlord ng'oli muli webase. Nkubuulireko, Kati waliwo gwe beera embeera mulalu. bw'etuuka, Gwe mulalu. ng'olina okwekkakkanya Noga n'ogamba kantandikireko wano. Bw'oba oli musajja ng'oli mugezi, obeerawo ne waba akujooga n'ogumiikiriza, osobola nomubbako sente mpola mpola n'otandika ekikyo mpola. Agenda okuzuukuka nti bannaye mwami musajja we mukulu, nyina omuwa ekitiibwa nga wawetadda. Kumpasa, naye ate omukazi bw'aba apangisa ate ontwale mu muzigo. Ntwale ennaku ya mirundi Alisi ebiri. ntwale ewuwo. Akwera amateeka mu nyumba Ne ye. batulangire ku muzigo gikuba kubako n'aboogera ennyo. Ng'olowooza bameka abasajja abafumbiddwa abakazi bangi gye Alisi bali? ezo sente zimpe nze ngende nnoonya ennyumba. Nedda, Kati nedda. landlord ajja n'amuvuma, mujjukira gwamanyi. Eh. Kati naye obusungu ate n'abuzza ku ggwe, landlord bamala omuvuma. Ebyo byonna Otampasa. woba tobyagala Otampasa, ng'omukyala. sisobola nakuyita mumami ng'opangisa. Eh, Era aba ziba sente takwefaayo. mba mpaayo. Ate kati naawe mwenyini nyini naawe oli mu landlord. Naye akusinga. Yes, naye era mba nkusinga. Alina wapangisa. Bw'oba tosobola zikwata kati oba nyumba ki no woba owulira ng'oli Ne bw'eba ya mitwalo Essence, ebiri nga yagisasula. bw'oba owulira ng'oli musajja nnyo, Zimpe eh? ngende mpangise wala. Essence, bw'oba owulira ng'oli musajja nnyo, zikwate gw'ogenda opangise, nze nzije ewuwo, bw'oba owulira ng'okisobola. Naye oba tokisobola, ne wemba Andi kati nze mpangisa, nyinza sigala nyinza nze boss ozikwata ewaka. Nyinza okuzikwata nengenda nempangisa ewala emyezi 2 nensobola egyo gyokka, ekisigala ne bangoba mu nnyumba awo nga nkuzaawo olwedde gwe oba wayimirira dda. Kamusooka ombeere nga ndiiramu, bw'oba wakumpasa ontwala wuwo, mateeka ki ge oyinza okumpaawo? Ekisookera ddala, wemba kutwala wange, mba njagala okimanye nti nze boss. Oyita awo. Kitegeera. Naye ng'okikkatiriza. Awo oyita. Kubanga mba nkoleredde sente zange nga njagala bitiibwa, njagala kuba bulungi, kufuna mirembe. Wafuna emirembe, kati lwaki Kati ofuna ondeese? ekiproperty kyo Ah, ah, kyagala kati kikukozesa. kwegamba mba nina kyemisinga, kati mba Kati nkoze ky'omisinga nakyo nfunye buli kyanjawulo, kimu, kireke kibeere eh? n'amaanyi Nfunye buli gaakyo. kimu, kati mba neetaaga musajja. Alina okussaamu ekitiibwa nga boss Aha. nyinimu. Bwe nkugamba nti munnange jangu onkoleko ku massage, Eh, eh, tagaana. Atagaana nti munnange jangu oyale obuliri. Waliwo ebimu nga byo sirinda nakuŋŋamba. Kati ng'ekyamassage? Ebyo nze mbyewa. Akale Onkomako bukomi. Kwoza bintu. Onkomako bukomi. N'ebintu nabyo byonna. Oyoza. Eh, ah, Eh, ebyo byo ninda noŋŋamba. Engoye. N'ebino massage ebyo ama emikisa gyonna giba Jangu gyagenda. nkuteeko mu mugongo, ebyo byobikola. Ebyo sirinda nakuŋŋamba, sente zaagaana, Kati- amaanyi kati nagateeka. oba ojja bikola paka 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 olitegeera nti mu nsi Anaye muno gwani agambye nti omusajja nkoowa? alina okubeera ng'apatikana Ebyo n'akola ebyo nnyo sibikoowe. n'afuna respect okubeera nti alina okuba nga yawasa omukazi yo, so si ye. Ani yakireeta ekyo? Bannange, Abantu- tulina bantu bateeka ku tradition. pressure. Nedda. Naye ng'ebituzeemu. Kankubuuze, gwe tolaba wano mu Uganda tobalaba? Tubalaba. Temubalaba? Gye bali. Eh, tebaliiwo. Gye bali. Abawasibwa. Eh, Naye omwana w'omwami omumanyi? Omwana w'omwami tomumanyi? Baana yenna. Omwana w'omwami- Kubanga ogamba nondeetera ebitukula. Ah, ah. Omulala ono. Ono yagamba nti yakulira mu gundi, ono omuyimbi. Tomumanyi? Bamuwasa. Bamuwasa ne bamutwala n'ebweru. Kati juzi babadde baagala mukyawa mbu tabuuza maama, amaze emyezi era nga tabuuza ku mami wo. Tawa bazadde be kitiibwa, banyazaala. Bajja mu nnyumba abalaba bulabi, tababuuzaako bannaaye abashegera. Naye nga gyebali. Nze by the way, nze omukazi kisinziira bw'oba nga ebyaddala oli mulungi, nze kiyinza okukulembeza bulungi. Bw'oba oli mulungi ng'olina ssente nga wakolamu, Ajja kunona. olinda ki? Essence Olinda ogenda ki? kutomera ng'ofa beauty. Bana beauty mugyesonyi. Abamu ate totwawukanya ku Kantomere beauty. nfune ekyokwogera. Nze saagala muntu ampa experience ye. Batera ne bagamba nti bw'oba wakulya kikere, lya kisava. Kyogamba abatali balungi tebatomeza. Kati Batomeza. bwe mba okutomera kantomerere gwe No, omulungi. waliwo omulungi. No, waliwo ali presentable ng'osobola omulaga mu mikwano gyo. Ne wabeerawo ate Ate nno omulungi. kankusese, tonasanga mukazi nga already ng'alina buli kimu nga gwamwegomba, laba wakwegomba. Gwe bwe bagamba olonze ekyapa mu mannya go. Nolonda TV ng'eraga awatali masannyalaze. Nga bulijjo omulaba ayitawo. Kumbe naye bulijjo agamba singa bannaye nfuna chance ne kingamba yakagamba. Laba Katonda wakuwa omukisa ng'ogwo ng'odda mu bino ebya society. Naye kati kambabuulire amazima. Mu byonna kye nnyinza obbagamba, bana abasajja mukole nnyo nnyo nnyo, mwewale ebintu bwe bityo ebyokubeera nga muwasibwa, muweerere nga mwabawasa. Pamba okukola tukola, Nange naye bwe kiba mbuuza. kiganye ng'omukisa guzze wale okufuna shortcut, tuleke tukozese olwo. Nange mbuuza, abasajja be bawasizza we beegatta tebazaala? Bazaala, naye Bazaala. omwana bamutuma amannya ga mukazi. Bamutuma ga mukazi. Ag'erisa ly'omukazi. Layira. Kuba Yalina ngamba obuvunaanyizibwa. kirayire, layira. Naye nga gwe bameka bolaba bawangaala? Era omwana oba tomulinaako mateeka. Tekyetaagisa Sooka olindeko. kuwangaala. Mbuulira bameka bolaba bawulidde nti omukazi yawasa omusajja bakamala mu bufumbo myaka 30 Bakozezza oba 20. gundi jubiri. Tewali, tewali. Anti ebyo tebiriiko. Abasajja baagala nnyo respect, okitegeera? Naye omanyi ekigambo bba wange N'abasajja agamba. nange nsobola. Omusajja ono gw'owasizza omulaba lunaku lwalinnya ewaka aba apulaninga twala awo. Ha. Kye Ate kisinga n'akusanga obalemesa. naawe amagezi g'olina gakusigazaawo. Abapulaninga kutwalawo Kitegeeza mutetenkanyizza ntya. abasinga okujja okufumbirwa baba bayaaye, Ah, yeah. aba alina kyeyenoonyeza. Okuggyako ng'oliko ekikyamu ku mutwe, oyenda otya mu nnyumba y'omukazi? Era omanya alina ekigendererwa, ayinza kukuba kalondo ku mutwe bukye ng'abitadde mu mannya ge, oba mbu akupikira avu nga nnyingi ekuziba amaaso osayininga endagaano, mwami nkuwadde. Kati ekitegeeza mukkiriza omwavu asigale ng'alindirira lwalifuna sente awase? Nedda, adoonye Afune asobola okugumira embeera yes, ye. kubanga gye bali. Anti Noonya n'abakazi bakyuse. No, gye bali. Omusanga naye ebirooto bye tebyagala musajja Noonya akyatandika grade bulamu. ojja gifuna eyiyo woogwa. Grade nga kusanze mulala. Gye bali, obuzibu bwe buliwo bwe buno. Tujja ng'osanze mulala bano batama nga Mwabaavu ate mweronda nnyo, saagala yazaalako, saagala yakola bw'ati, okitegeera? Bye bibalemesa mu ki? Mu butafuna abantu abatuufu. Abantu abatuufu gye bali, asobola okugumira mu bwavu bwo, naye teweeronda ng'oli mwavu. Ne gw'osanga ku stage yo nga mwenkana obwavu alina ebirooto by'abasajja bavuga mmotoka. Naye ate Kati kale gwe omusajja watu wakagaali buli wojja Toli future ye. Toli future ye. There is always a way, era osobola okufunayo omuntu omulala. Kyova kati abasajja ngaabo mubamazeemu essuubi. Nedda. Mubasindise kati mubakozi bawo. Abasajja Kubuka bakole bikomera bakole nnyo, basindikira bakole, mbwa. Basindikira bajja mbwa. kufuna bye beetaaga. Okukola ennyo. Okukola ennyo. Kati nange nzikiriza abange abasaidi yange, nange nsooke mbazzeemu amaanyi. Abaliwa? Abaavu. Abagala Abawasibwa. Abawasibwa. Bazzeemu amaanyi tuwulire. Maanyi ki? Wamma ng'oli eyo ng'alema okukola ssente, ng'alema okwezimbira, nga wagezaako buli kimu ne kigaana, naye ng'omukisa ogufunye. Genda bakuwase. Bambi beera kkiriza obeere omukazi, tofaayo n'ogenda mu mira neweraba nga oli musajja. Ebyo bikulimba, tebyakuleetera ssente. Guma, bwe ziba nappi Ate gyemaya gobadde oteesa. Bugoye bw'abaana byonna yoza. Omusajja alemereddwa okukola n'obeera successful oba kale nga sente zikyagaanye n'ebyokuwasa, sooka obireke. Agumiikirize. Omubiri Gumiikiriza. gubanja. Obwo kenyini olemye okwerabirira ate ogatteko ebizibu ebirala. Obwongo Omubiri kyoyagala gubanja. Obwongo kyoyagala bulowooze. Abali mu makomera tebaliiyo. Exactly. Ekintu ekyo Tebaliiyo, ekintu bwe basibye emyaka 20 nga ekintu gyebali. ekyo kuva dda nkiwulira nti obwongo kyobuseetinga. Bwe kibeera. Nekyagaana kunze. Obwongo Bwagaana. bwokiseetinga. Newengezako nembuseetinga neŋŋamba kakati focus eriwo, kati tuli mu World Cup. Kitegeeza waliwo ekitundu ekitegeerera obwongo. Obwongo bwe bulina otutegeerera ebitundu ebisigadde. Sijja kiwakana, ekyo kituufu. Wangi. Kituufu, nze malina okudda onaluza oba bandoga. Ah,